Tentaulo Tenyaraba Nerizika Nerira Muluti Kale Tenyaraba Natifuna Nomutima Namayaba Tukirita Neriso Isanyami Wanyama Abama Sadushagale Nondabira Mutufu Kale Ale Neriso Chikwana Chame Wanyama
Mwebale kujja basibone banyabo. Mwebale kwagala CBS BBS ate n'Obuganda. Mwekubira akalulu akamanyi. Wanji Chabulanyi Juju Sounds. Kati tuimbe Wabiko mkono ngo wagira mani Wagira mkono ngo wagira mani Betina tuimbire ku wana wa Manchester United. Okay. Kale kama mukachere bwaseneyo Muri bajega Abamba nibo kabe bazze Tugende select Rory Betina dale, I wanna double baby on my heart. Bana kumisi mashiri, Naira, anasema muletale. Oh sweetie kamuri kantale. Betina jamu engoye. Sweetie Betina dale, I wanna double baby on my heart. Bana kumisi mashiri, Naira, anasema muletale.
Kamoli Katale. Unojja mwengo. Tuli mu lubiri. Tuli mu lubiri. Revising. Mmanyi walakinga tabeti. Akupuleti oba kudube. Kisala wadoyo. Koba biyobengalo. Tebunya kabangalo. Baby girl, I'm reminding you of pain and dirty. I feel now the single can come on the next. I get you on me like Lizzie. I miss you on my statue, I'm baby. Kasukari bulizo yongete muna I'm not together now. Not trying to get from up in now. It's been a long time. I'm missing the book, it's in a book. It's been a long time, maybe long time. I'm missing the book, no time. That's why you are eating it. But I went to come out. Oh, the trees you make it. Pretty Betty, I wanna double baby on my heart. But now you're gonna be able to go. You're gonna be able to go. Pretty Betty, not daddy. You're my heart. Almost hit the Kamoli Katale. It's your Jemwingo. Pull up. Juju Sounds. Juju Sounds. Wamma kubongo bwange kwotudde ebigaalo ncunya. Zenewa nvuma n'onsooza sijja kuli. Bekuba kusembeka nsonga mwoto kulembera. Kyekintuusa kuddirisa obuvulumadde wakulengera. N'oyagala byonna nange nnina okuyagala. Ne bwe kiba kibiina kya nnuku nnina kiyingira. Wamma kwedda ne masala. Edimasita weyakirira. Oyo omusajja mugambwe nnyo mwoto kulengera. Naye bwe malira okusoma. Munyimbire sibawulire. Munyimbire sibawulire. Nikola tya? Ekisuubizo. Ayayayayabidde bwe malira okusoma. Abadde omwebale. Abadde omukubire. Akabalwa kenaweleza kenawasebyalo. Yakeerabira mu kitabo n'omusomesa bw'akasango. Akabalwa kenaweleza kenawasebyalo. Yakeerabira mu kitabo n'omusomesa bw'akasango. Bw'abadde mu bugambo bw'omu nasenkeko bugambo bw'omu. Sebyalo yanvuddemu ne bankuba byagalo. Naye musuubiza nikukopera ebigeza biyite byonna. Tolifuna kinana fadhali kyena. Wamba ndigaramira bebi nkoko z'omusango. Bebi yenna likukonako embongo mukukireko. Nga naye bwe mali okusoma. Mwebale bambi mwebale. Munyimbire mwebale. Ayi Katonda wange ayinida mbira. Mpandisa emikono gyange saba y'ekyama. Buli ayagala ekyama gera kola bw'atyo. Tulina musenze gwe twasenza, ffenna gwe twakkiriza. Tumuwe ekibanja kyaffe alimeko obumanyimanye. Ekibanja twakimuwa ng'era bwe twakkiriza. Aliko obumanyimanye nsinzo lye mwendiyabo omanyimanye. Naye musenze gwe twasenza yavuluga ebyo bye twatesa. Laba Uganda ati yefuza ekibanja. Tusaba y'ekyama okole ebyama. Ono musenze gwe twasenza otwale wala. Tuwanise emikono gyaffe tusaba y'ekyama. Wanikwa mukono kulabira. Wamba tuwanise emikono gyaffe tusaba y'ekyama. Wamba
tuse mikono gyaffe tegedde kyengamba nkubira kwayo tulina musembe gwe twasenga fenna gwe twakkiriza tumuwe ekibanja kyaffe talimeko obumwanyibwa ekibanja twakimu ng'era bwe twakkiriza alimu obumwanyimwanyi ensinzo ne mwetira bumwanyimwanyi naye musende gwe twasenza yabuluga ebyo bye twatesa yaba ekibanja kityobodde yefuza ekibanja kyonna tusabayo ebyamagendo akole ebyamagendo olayo ebyamagendo watyayo mukama tusabayo ekyamagendo mazima nayenga gye mulikiriya mwebale kubaayo Maulana wotabadde badde wano nga neyagalako n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'abaana abalala naye nyingira omwaka kambasabire essaala essebo buli ali wano wanika omukono waggulu Mukama Katonda omusaasizo w'ekisa amiina kweyabambe eggulu ate nkumanyi olina essaala enkambwe ojjukira essaawa yo yali ebuze Mukama Katonda omusaasizo w'ekisa amiina gwe yatonda eggulu okutali mpagi amiina yatonda enjovu ng'erina akakira katono amiina Mukama Katonda gwe yazaako CBS amiina Mukama Katonda gwe yakola Buganda ne Uganda amiina kusaba abantu bano babeere balamu amiina buli alina obulwadde buwone amiina kusaba okuume Ssaabasajja amiina amiina Mukama Katonda amiina nsaba omwaka ogujja amiina ayaza microphone ayatako microphone yange kwata tata esaalayo namunyo kwatero Mukama Katonda nina omusajja gwensabira amiina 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 Maulana yatula ebigambo ebyo bikulu nnyo ery'Obuganda esaala eyo namunye ery'Obuganda ŋŋambye nti Mukama Katonda omwaka ogujja Mukama kyekyo amiina esaala buli amwagisegedde basobole titubagaliza omwaka omujja gubeere gwa mirembe tusaba Mukama mwenna abakuume nga muli balamu Maulana Ndwen, thank you so much awangale Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda naki